abakungubazi ab'enjawulo bakyayiwa mu maka g'omutaka Lwomwa Daniel Bosa eyakubibwa amasasi ga Mugumbule ku Sande ya Sabiiti ewedde bwe yali atuuka mu maka agasangibwa e Lungujja mu ggombolola y'e Lubaga. Mu bakungubazi abagenze mu maka g'omutaka Lwomwa olwaleero mwe mubadde n'omukuliza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule ng'awerekeddwako omumyuka we Oweekitiibwa Ahmed Lwasa n'Oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo Nasejje. Mu kwogerako eri abakungubazi Sipiika Mugumbule yennyamidde olw'abantu abaweddemu ensa ne batuuka n'okutta bannaabwe awatali kulumirirwa abo be baleka emabega. Kwegamba ekintu kya kikangabwa kya ntiisa ate nga n'oli akikoze talina kyafunamu kubanga ffenna mu nsi mutuyita mbuyisi tukola bye tukoze ate ne tugenda lw'ekiseera ky'oyo kakakirowooza baabadde twategedde abantu baabadde basatu omu ku bo bamuse. Oweekitiibwa Mugumbule asabye abavubuka okukomya okulowooza nti okufuna bye baagala kibeetaagisa kusooka kutta balala. Lw'ekiseera kaakati mw'oyogera tetuli myaka gya nsanvu ne twakula ne tutuuka myaka 30 nga tetunnavuga mmotoka. Leero omwana ayagala emyaka 10 oluvannyuma amaze tebakyasoma na kusoma nga tannaba na kumaliriza kusoma avuge piki kubanga pikipiki kaakati tubaliwo akutte pikipiki avuga afunamu akasente ebitano biyingidde musawo ng'agenda agangayira ng'ava yanywa ebiragalalagala ng'akola ebitasaanidde. Mugumbule ayogedde ku mutaka Lwomwa nti abadde muntu atalina buzibu ku muntu yenna okuva obuto. Injiniya Bosa twakula ffenna nga muntu mukakkamu muntu mulamu tetulina nsobi naye ate kwekaakati ojjawo obusungu obususse obuyinza okusuka kwabo bwe yakula nabo osobole okumuggyawo gwe yakajja ekiseera kino mu nsi. Ronald Kitanda, BBS Terefayina.